Star boy, you're my number one. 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 Sit down. Star boy, you're my number one. The other links, them, they don't start saying dips, energy, God. This star boy, you're number one. Boba kana kana kutambuza video. Kwa sharing nzi video yange no yeze mbasaba sharing video zange. Kwa sharing nzi video munnaye. Share the blood clot video, yep. Mwenye banna mtaningo chintu chafe. Mjitamze. Mjitamze. Iga ngata anike. Bijomba linzi. Mayachi tunchiwa mo budde. Bijomba linzi. Bijomba linda. Malina. Yeah, big up anyone else. Big up Blimuche Nanga Kwali. Stara kola video na nyambala ka kofia kana neso nga chero nyambala kofia kana baba kiza mka kofia kana tambuza video. Tukena chukola munga ili systematic isitegeza sigenda kuvola muntu yena. Nze just impanso zange nenzanjala oleza bamune zijja kuba luma bala ziba luma ba Museveni anyiga nyige. Baba kiza nyanya mka kofia kana singa video agitambuza dda ensonga chinkambadde. Songa chinka kola chi? Nkamba ndebo kiziganya mka kofia kana tambuliza odda ne kigambo kino. Yeah. Ila kale propaganda agenda massa. Ndabagamba propaganda gwe batukubisa kati. Ila propaganda agenda mu business oba mu kibinda kya people power singa abamuziza batasedde okumula bati munnategeera. Mugenda muvunduka mu kya propaganda kati ali mu politics atambula. Kwanza kati namulabye dda.
ekisoka baganda bageza nasoko okukola video nesoka nembagamba nti mu people power muno nuwa abantu abatali beerufu era nakola kwa statement nebagamba nti Bobi Wine ono asembereddwa video yange eno mnyagala mugikwati wa musalamu obuti buno mu busale neze nja kubabuulira amazima naye akimanyi Bobi Wine himself yakyogeddeko Bobi Wine akimanyi saawa zino yeetooloddwako abantu abagala tisika post akatono nnyo akayinza okukyusa obulamu bwabwe just ka post kamubwe kati Bobi Wine akimanyi waliwo abantu abamwetondeka just bagala tisika kubaako kufuna bu post besimbewo kewantu kyekyo kyali kyaleeta mayinja abantu gaba mayinja abesembe ngulaba Besigye we yatandika nti bangi bamweri pako today bakansala tuyina baganda baffe bano ba Sewanyana banabira bali badanso okulagaza omuntu afuga ekisinde yenna abaka abantu abamwekwatako okufuna kibayita ground obufuna support kasa kwendo singa kibeera kyakabi nnyo so Bobi Wine ekintu kino akimanyi nti muliwo abantu mu kampo nga balina byebayinoonya ate bali mu struggle eno etambula etya nze nga penga lwe ebintu ebinyiiza era benjagala okwogerako nze nga nze era mujja kunyiiga munyiige neze nga mbabulidde ebintu ebimu binyiiriza ddala mu people power ngenda kubaka ebintu byenyogera ate abogezi people power njagala mubeere so vigilant ku bino ebintu byetukola bemulaba bigenda maaso mu ggwanga mubiiko ebintu namwe bemuwakanya mugambe naye ono ddala waba wakisinde sitole kizina ezigenda mu maaso kati nze nina ebintu byennalabyawo ebyomwami gwe bayita sipapa atuuka atya mu kwanjula kwa muganda wa Bobi Wine ediya ono simanyi chairman Nyanza nziramu ndi wa people power kungwe ensonga kinyamba ddakali kano naye awevanze ebintu ebimu biraba mu ngeri ndala kuba banjibuusa abantu ze singa okwagala kwinda kwanza ebintu ebimu biraba bulala era mbibuusa abantu nze mbuuze ye mmese yatuuse ddi mu kwanjula oba mu ntegekategeka za mukulu wa Bobi Wine ediyawe manyayo ne yani ono chairman Nyanzi ayagala okukola embaga kituuse yatya injagala abantu ba people power tubeere beerufu tosobola kuleta musota mu nnyumba n'ogamba mbwawo osanga egulimera amannyo ndi kufulumya kuba kwola okujja kuba kutuusa okunnuma otuuka otya omuvubuka kuba nze message ze ndi musajja muzibu nnyo ndi musajja mulala ebintu ebimu biraba bulala nnyo mbukati nze mba ntaddewo gundi ne babitaxi nawe yongerako ze ebintu ebimu biraba bulala nnyo abantu abamu mukkirize obagaana Bobi Wine agana buganyi kubaatulira nakimanyi mwafuna ssente mu State House oyo ndamala tugwe muzannya nti ze weteekawo zino nawe ng'oteekawo zino basiru bokka era nziramu omuntu wa Uganda omusiru sawa zino ng'okyakwata akatambala tamanyi nti nno walya naye ebikolwa byo mbitandise okubanjala ate kambabuusa ekintu kimu abantu abalasendeza omukulembeze omanya President Museveni babasinga mulimbizi kambabuusa ekintu kimu mulina ekintu kyemukola nga mumaze okulya essente timufuba nnyo okulaba nti nno mubaako bye munnyonnyola oba okkiriyalinga weegendereze buli muntu ajja essente wa Museveni ayangwa mangu omuntu kiriya de air oba nnyonnyola ki oba nnyonnyola ki waliwo ngambe nti emmesi yabadde etutte ssente zammwe mwekambabuulire mu politics muzannyo mubi nnyo omuvubuka oyo alina ensonga ki abadde ayambadde ekigawuni ekiriko President Museveni era abadde bakifiriminga era n'abayanjudde gasiyo chairman Nyanzi abantu abamuze bantumye nkugambi gwe yabadde akola embaga tukyali mu struggle tatandika bintu bya mbaga walinde kyokkuba embaga omaze kulina mutowo nga ayingidde mu bya politics mutandise obutimatima obunafunafunza abamu mwe sibeesiga bakulu ba Bobi Wine nesiga Bobi Wine yekka statement eno mugikwata gwe chairman Nyanzi oludde mu bwa chairman naye obanga ddala oli wa people power olw'ebintu byokola nange naye nkwewuunya ddala otazeewo okukola embaga chairman Nyanzi today I agree amala emirundi era gwe mutowo wageze mu byobufuzi bwotandise embaga totuzzaza mu bupatepate bwa kisiru nga tuli mu struggle ne mujjamu n'emisota mugizija tusondera kuba tusonderako ki bw'osazeewo okukola embaga chairman Nyanzi nkugambye akakofiira nakambadde neze ebintu ebimu mbiraba bulala temujja kuwuddiisa bantu
Bwokolemba gasebo tuli muswago gutambuzembya amasanyu. Tewali muntu ajjako Museveni nga ali mu bwenge. Nga tuli mu mikolokolo muto wali serious ali ena anonya abantu bamuyamba anonya mikwano banayamba okujja ko nakyemalira bosazewo kolembaga embaga osayo ojja ku dina kuti balo kwambala engule muto nekambuze gotagala muto kolambaga muto wo bamutabani wo gwakuzali wali ku ntebe linda bwe myezi myaka giweddeyo okolembaga embaga duka yachi oyanguye yachi sitegeraze buku sitegeraze sitegera abanyamba nakopya kandi ebintu ebimuzembira babulala atenga ambira biradala bulala ajja kubigamba abantu zena bayo ne bagawula dimayija kama ku Museveni mukalaba asaba sente asaba meeting era nafuna meeting yakuba obuyimba nga anonya sente sente yakuba music Africa bamutuze yakuba obuyimba rozanga yali anonya sente etafa yombu nafi yeyugira amazima nenga anonya sente era nga abalala abali bayimba Kamilia ira simanyi moto liro era lumu yajja akasente bebe kuna yali ayimbe ku nyimba za swago nanyo sente baukane Bobi Wine mu nsonga ntono nyoti Bobi Wine yali ayimba yali akitegeza tosola kisangula ngo muwadde basa becha abayimbya kufuna basa adat me atelena kati mayinja alina ebintu byatandikaawo era nga ayagala kubeera nga anafuya Bobi Wine mayinja tolina manyi anafuya Bobi Wine. Let me tell you one thing sir, era oba wali sente zo simanyi na wacho nnyonnyola oba bagulidde emotoka tonnyonya buli muntu abasa atwala sente ate njagala Museveni abatte mwenna era ajja kubatta oyo bamutako kirikiri mulyasereza kirikiri ogende ajja kubatta banne banda bakazini ajja kubatta bwe basivili atakubagana kasale muzindalo gwoliko gwodipendingira ajja kukuba ajja kutta mulinde mwenda abaseza Museveni balina okubatta zejo njibabulidde share this video ajja kutuuka ekiseera abanoonya abatte zebabulidde ezo sente zoyo muzimanyi akako kirikiri Goveyo gaba abantu musimanyi musimanyi oyina simanyi wakitambu olo simanyi love for peace for all wakale nyoko peace for all nyakale nyoko amazi bishibe zanzo kuleta ita mu Uganda tulina omusine sino kutambula mbo simanyi waka for peace for all gweka mwami ani mazi mutabula kisire kyaffe tutuseko tulina kitu tusisate kato oduse mukubo munene ne bi propose byo mu peace all for peace nyakale nyoko amazi all for peace byebiki Ero chinese kwa ulamba vubuka mbo tukakanye tukakanya amera ndachemalira ino kuva ko all for peace mune bali bantu bafe ne bali bantu bafe all for peace gwani oli papa mazi oli papa bakali nali bali ali batudde kibala byo kutawuluza banadiri ba pastor banabafuse babbi gwangani agero kitawuluza ino tukuda kuyugera mganange this is not a bandi ero setuli kukuru gwe mazi tetuli kukuru Ndoja kwata abantu bo bajjo tagoba de kazi bayimbo kaza likusasira omukubi wa trumpet yo abakuba bugoma mayinja Uganda si band atene bandi tosona kuberanga go wa mateka mu ya firigo obe ya mayinja ya misachi obe ya runa obe ya simanyi Geoffrey Otalia osobola kukomandinga family yo yokana ka bandi ko Toletas dogo mazo wano musayi mu peace for all for peace nyoka amazi choya ula mbavu bukano musayi mboka tokoza mbugwe na wageze no wale proposal ogambo mukulembeze muzaba chitu manje tsine mayimu saba na chitu chamble bafubuka fetuwagana kati yageze nate kachi proposal kati agamba bafubuka mutweta agedembe ebe Bobi Wine abimba da government negana Bobi Wine abimba da jalo kuyimukola kubere kwa dembe Bobi Wine ngiteza ko manyo achiya sana yesimba Bobi Wine Omayima chibwe Wine avuda na yesimba ko Museveni byonna biyimbiye ko byonna peaceful otakuba kulimba njagala tulonde mu dembe nsaba bululu banyumire ngo mwisa musura amagala ekifo kya kiri mu lwansobi gwe togeza kweli ja ku people power matogeza ate njaya kutegeza buli muntu yenna ali awali akasereka Muzeyi Museveni tubulisirizo tunnyonnyola lyesirizo tambuloge togeza ne weri ja ku Bobi Wine togeza ngaka video kale ndiyo mazere ndio kayoga nagenda nagamba togeza ne weri ja ku radio togeza ne weri ja ku camp we Zebagabe mwenda ajja kubatta. Oyo Museveni mumanyi mwenda ajja kubatta tabuza video ye. Mumumanyi oyo saba lwanyi. Tokubanga na kubutida. Kali simba baba kukozesa. Ekisoka simba baba Museveni yakumuka ddoli mubbi. Wali ofunye chance ekuba Museveni sente simba baba. Ate for all of us we are very informed. Oyo abantu botamba nabe nafe tubamanyi. Nafe batuwa information. Simba baba oli musajja mubbi. Bakutwale wa Museveni muhozi nanyigirawo mutabani wo mukulembeze na wandikira kitawe baliwa namugambo omusajja utaliko to kulingiza mu state house abasajja bali almost got listing ensemble aba
muzeyi alida kuma mwagala muko babiri full figure limuti kumboli yoga kufera semanyi muzeyi mu billions za send ne bakola ko research kati aba ndabi okola mbolaga mu 70 bapipo pa to yita basude send so logera wasemanyi gundi nyaza ozeti fana mu 7000 muzeyi mu 7 achimanyi oli messe. I repeat this statement. Museveni achimanyi oli messe. Awoli Brian White abadde waliriddawa. Gwe Museveni achimanyi oli messe toyina nakyoyinza kukola. Mwabita ataka tikubulire gwe sipapa. Ogaze mantu bafutanza okuwanika mu tusondera embaga. Nze manyi ne kifananyo yagala okulagera ambadde bi ovulo byago nti bakuwese. Oli yakubuuka dda bamugamba doli mubbi atoli to mwetekera. Yavuza Brian White. Bali wabona bamusembenda bayavuza. Nze gwe mugaga yena subye gwe musajja mu dunia mulogwejizo ga toteri mugaga ku dunia kuno. Gwe leta history nga bawambaze bipira bemmoto gwe nakugwa ne yuli banfwajira gwe toyina toyinza kungamba bavubuka ati goli mugaga goli maz. Goli mas. Togezana wadda mulo kwati mbachi cyo ndimba cyo gamba mboli toyina komina tsanda cyo lira mbasajja bemanya bali ne pekezo mu esente zo mu mpeke. Gwe toyina sedeze usende ziri wozolina. Mazi. Toda mu kutwala bi ovula bibiri ko mu 7 mu bantu ba feba people power mbusimanyi mbo sonda set. Aba bajoba nya abakola mkundi wabe bakola bamanyi bakola batatu wabe bakola eranga ngotukira mukasira katufe basondera sendeze embaga era bya uli gota mulobera bajobo gwako ba architects benda be mukola abantu abamu abana abagezi bajja kubifuma babigatiri bamanyire mugibo pa bali waba nemeddemu nga bo bali yawo bali wokutakala abantu era abantu nabo bajja kubabuuka era abantu baba kuyo messe nawe bajibuka buka nderi mukajambadde ovulo gwe mazi Gomazi obuzebuzaba nzibo ijondi mayinjira ne unyisiza nazo kagamba mu peace for all. This is not Uganda Siband Muganda wangi V8 na udembo bakuwadembo V8 na udembo bajobo gira imotoka za muzika bananga nkota za matoke buli ava sembera mu V8 buli gwempulira ati V8 simanyi bakuwadde simanyi moto babo wa mamoroko agamoto bagabwe mugagabane nite mugizane mwerija ku people po nzito nyo mutoleseza Museveni nasirika cyonyonyura wonyonyera okimanyi kyokota kikyamu kali kyokulya ddala ekintu ekikyamu kyokulya ddala ekintu ekikyamu muyobombo simanyi mugagasi papa bebani abo amazi taisobola oyo abusana kadde oyo mazi abo oyo Museveni yamubuuka dda mubbi tayina kyayinza kugamba Museveni kaleka kusese. Where is Brian White today? Atenjo yakukati wenjoya ku Brian White omwenche entegeza ko tinaba sawa zinabali mukusudi yamba manyi balina contact za bwenzirina but where is Brian White ani amwavu waza bombu kama sokwa ko desesize judeje yali azije mukama yamanyi ndi basoka bamugamba ko esesize buyagwa amoro alirida waliro bejinye bataka no muta Museveni amusinikira mukula moroka gisike Museveni amusinikira gundi moroka gisike niyo kulira no musene sente bwe bye kwere talete ebyo mundamu kusene jala kubuyamba gwanga yakuyita omukulembeze gwanga asika kutya abagagga abagagga basobola okujjako gwanga ensonga kyateekawo obusaakali wa controllingira abagagga kati gwe bababulira mu abavubuka ababbi b'essente bwe sente zammwe zigwa kugeka kiguno ogumu wagenda mu nnyo ate gwe kisika okunsanyusa bayi wakisikuwagalirako ddala gw'obubbi bwo bwakisiwa bambuka nno ojja kuba bamuka ku kitiibwa kuba basobola okufumba omutembo ne bakuba mbina ebintu bagwe ne gw'omenya mayumba gw'ogenda bugenzi yiyeeyo kololo sibai ministers village gw'omenya mayumba toyina mu baakiri egema mu kampizibire mu gundi ya golo mwena mwaba bimmwe nga muli awo Museveni abalaba mwena abamanyi intelligence jaina mu gwanga abagimanyi oli muyekera abalaba mwena kali gwe siba bumuzinga ogenda okukubira weewuno siba panga kalonda gwo balina passport ojja kutuuka ekisato kyasobola kufuluma gwanga Brian White mugamba tali nyannyo mwaiko ki Brian White tali nnyanyonyi baba mulaba gavumenti alina gyalaga Bamu wadde byama asola kulinnya nnyonyi zosinga tafuluma njoga passport ya Brian White wefanana ngina kula kwa bula mu embese bwe yali yego bamunya kuzimba ga Brian kale kabasinga amagezi kale yagenda naye kwata no mukulembeze bamubireyo sente ze naina teka mwezi kati afuka blast naye bwe kumulya Brian White situation jali mulero wali bade muvane ku kyagulanyi ndaga passport ya Brian White today ojimanyi wefanana ilimuna linyachi kuzana za yafuku mwana zazisola kufuna passport na kona muka disika tuwa kabigenda ko Dubai genda ko mu America ngenda kubulira obulamu obunno bwosembere omusajja oyo togeza ne mweri jawa namwe empuli avoka timwagala zelezo bwete mwagala kukola emyaka gyokukola jabayita ku ndadi mwagala kukuba se yeso ngachina pone enkola vile ngamba balamu nze nawe nina contact zo imagine sente jakunjangu ngabe nzagala kubabba mu kasende jukwate pesa jenu njagala kubabba mu kasende
Pasagala kasente kuchuka message nsolo gi delivery nganze siri mbi group byonna oli bajala kwa bamusimanyize naba influencer bakulage bebani era alowooza kuffe bani wachagamba nze influencer jagala sente nze ne proposal tereeteka muka kakensa company ndala bukedde simulowooza nako ensonga kimba nakwesabira nganze ate jamuze nchikira ba influencer gwe toli influencer ze bantu wala zange saba zange tosaba zabali kuchekeza kwa manyi kwa matono as a message mbagambe munege passport ya Brian Wade nona di mayinja muganda ngana sigundi ya kitaawo eno sibandi bolo bagira bakata kusasira kumanyo utabula mu wateka proposal yange solo kwa uzamo musimanyi 40% of abavuka ba people power hali gwe watu te gwande hali gwe watu te mupanga obuntu bwa mweyo nane bakuleta ofumba bebe kulu ekeno gera bebe kulu nakutwa nakulaga omukulembeze nojja mu kamera mbote yasoma ruzungu ate gwa mukubirwa busimu ate yakutwale wo mukulembeze mwe bamazi oli no buza bavuka byo patu kuwagira to ko Brian bebe kulu omukubye mu account banya simanyi te yasoma bikoze bitya simanyi ate ya munya akutwale eri mu CPU mwe bamazi nze byange mubimanyi nze mba njagala kubabba mu kasente sisobola bawagira era sola nakunyonnyola nga mumpadde nnyonnyola ki ngezi mbo ezinnyonnyola ti nze siraba mukulembeze mumanyi kye mukola kikyamu naye njagala abatte ate era ajja kubatta and you still here wondering where Chilumira case is yo wondering where Chilumira case is oli musiru oli muna Uganda ina amagezo kyabuza gundi ya Chilumira tudego yakale nsiyo kyabuza gundi ya Chilumira eririddawa kesi mbafanda Felix kulo siba Felix afanda Felix mugundi yafunde siba kwa wesi mbonawo chalinda file yaka wesevewa oli muna Uganda ina amagezi gundi yaka wesevewa pirawa rwanda nyama mbwa abiriga muno nyakufa kwa abiriga ekyo nakisiba ke kya abiriga ani yatabiriga gota ina kasata bayina kuba jinja goyizo okutabiriga erika munyerya n'obwana bwayo kamunyerya n'obwana bwaye jja kubuli obo n'obujesembereza gota banga mukule bwebuza mukule ndakuyamulira basiru nnyo mwana mwe bachali abasemberera omusajja oyo gota webuza kusaba yokutambula ngalaga alisibanya kororo tumanyi mbo alisibanya yeruwero je batambula je balwanira natamba n'abantu babulijjo bamajambere bafulufiga alwanayo tewebuza ku mulembe gwo musajja ontayina basajja basigalo belwanabo kamunye yabuli ali adda obwana bwayo atambula ngane bando sibi banda lweyiso ku front page wenda mwabala bagagosebera mbosa basente omusajja yatambula je yalwanira baliwa bakulaga nti bano bameja kopulo bikoze bicha bajaganya olunaku luberwan baliwa bikula amaso maze okulidda ku boda olimatako mbosa basente mu 7 olimaze wo mate wayona muntu ayina fugana ndi kuluza olya olimaze struggle okulidda bu struggle okulidda mu berambi otunza omwoyo goboronya sente oli bubi munaye buli ku front line mu 7 atambula nawe musiba je balwanira gwenga maziwo kweta ku muntu ngobesi beronda basebe bafode sibe bani bonda bafuba zibaweddewo bwenga mazio kuta osundoro buto osubura musu bwenga mwamiyana tona babiro bintu nayi tebula babintu bino bembanyo nta bamuli basiru tebuli bas abuvuzire ne tundi abavuka banera bano ate esingo kunsanyusa mavuka bana bapipo papa basinga nti baloza penga abunda si bunda nnyo fo sako ngisinga kereza ko katono ko bwongo obo munenga makanenye molo ensonga mbamanyi mwinamba manyi omukulembeza ina abasajja belwana abo bonna kamunye lyabu igaya dda ndi gotambula naye utambulula gawo kumbula gawo ada kino nkiddamu bagamba nobody is perfect fe ku mugundi gwa fugwa people power nze nzikiza Bobi Wine tasobya nkibadira mu statement njiddamu mu people power tukiziganya nti Bobi Wine tasobya fete tusobya wana era mayinja manye video ne jakuduka kunze sisobya vavuna mukazi fete tusobya Bobi Wine ngamba mu stoko tusobya boba yone koti yende eyo kunti ko joyinzo okuntu wala munonko wamango ntwala mweyo koti
ne kusogwe tugenda kuseka tuseka wano sinzeke nani nzeke ki nze sisobya nze nsobya biki Bobi Wine asobya ngasobya kuki Kamunye yali adde obukoko mugaze mukwalula bagisabye obwana tebuyirina golikana kambata mu okumbere Kamunye oli mazi neba nange zemuna abali Uganda bendele ngamba neba nange kiki kigenda mu maaso Kamunye baji egeze kwa mukwalula abana okumanyagana tirade nakana nakamu golikana kambata mu wesibe Kamunye kuzaala okumbe nayo oli musiru Kamunye jakubalia yonde jakubata yo mumanyi once a warrior always a warrior omusajja ajja atya mu bukulembeze yamala kutulisa abantu masasi teyakuba bisolo mentality ya mundu ate Bobi Wine asobya Bobi Wine taina wasobeza nzegendo ndope njoleze dance blogger gabati Bobi Wine is perfect gendo ndope ogenda kundopa ye wani nziba cyandika tebande opa wani ogenda kutu luchiko ogenda kutula wani toropa penge tiyagambe ti Bobi Wine tasobya ogenda kundopa wani hero ogenda kudawo kubejjo fobi baby boyo ige chigwe toina kyosona kulopa nze olanga bebe kulu tasobya bebe kulu asobya Bebe kulu asobya to wacha sobya sobya da omukazi yamusobya da gwazadde mu abana muna musobezza singa mukubadde embaga yamusobya asobya kate kya asoboka no balevula tasobola baga yasobya de myaka yasobya de bisera bibya muyitako FIFA meka genda kukola embaga mwezi okujja ko bebe kulu tasobya yasobya da tugire kumbaga FIFA meka ne kandi nagifunye agenda posaka moli oli akyali atoko sambo kola president is my friend mwana wa mbata yesibe wa Kamunye ate kinyiza tova la miti miles olwe so nzanyo la miti miles nga veteran aludde mu bine ebi nera miti ni nezi kizibu kimu mayi wati siku rating rasta mwana kachai kayo na kaliyayo Rasta wakola program na miti miles gwa bono okola program je bayito omubimba lwa abantu bempe kitibwa nengamba omchatandika ekintu kizatandika kipengereze na kyetandikira la miti waina kye bayito omubimba tegulibera woteri ali guddamu gute okola show yongeri exclusive yalinga mbinga esuza abantu kumunkeke bayino okulaba stroka mwezi yakola ko ekintu kye bayitanga simanyi because ebitani ina show nga ya akabinyo stroka respect dagala so againe kye bayita katogo tekiriddawo kye yatandikawo katogoliko waliwo omuntu yakole kintu tasobola kimenya obeba fe Nera simwana waliwo ekintu kyesitategeera ku lwamiti mwana ina statement z'okola obukyayi buno nzirubuuze kubona miti otula ku National TV n'ogamba nti Misa Kisemakula mugagga aluna Musimanyi Mugundi mugagga bamuwadde million 2 nasimanyi VAT bobo ogamba nti nno omusajja alina simanyi Ronald Mayinja simanyi mugagga simanyi alina bikyayi nakina nga woobisoma wondo that kind of sugar we mugenda ine bakuwa busukali iyo simanyi buyogera bwotyo babandi bagambye yogera bwotyo ababandi balina omuntu alina sente bayizo omugula sente ezo just simanyi dandi kuluza kunyimba za kuba album esente zayizo kubadde Africa bamutunze sente zajjamu byani baddako bino bibizeemu abantu bade basobola okumuwa sente zitamanyi n'obwo sente ndirandi kuluza tamanyi na papula za randi kuluza je ziri bamuwadde mu motoka tekuliko na number plate tiyo sure yunti bagikuwa ne million 2 mbalese concept manyi bu peace for all nese ne mekazi yani badajja mu bana Uganda zibandi badde bamusondera kyembuza mu album yentufe yennaku kyekinnuma lwaki omukuba abantu nti mugagga bamudondodde ku kyolo nze wantoyiza kungamba nti oyo nduko oyo mugagga nze muntu awakanya abagagga sinti bampakanyiza mfinga bufinzi nalwo omuntu ebintu byakwale ngamba tongamba nti doni nese mugagga avuga Rolls Royce kale agivuga nekyayambala jini bya nabugabo ekitibwa kya Rolls Royce aba kyonoonye mu bagagga obojja kumpitako n'oba olinamu 5 zange ez'obwerezo nzizira obojja kuyita wo abala bakubira enduulu ovuga Rolls Royce atozingiza mu jini ya nabugabo wabala ekikyamu ekitaliiwo ina sente wazifuna mu bukyamu basizizo awonze wennaganira abagagga abamusi besembereza legitimacy
Mita ina programu zateeka mu bantu ezo mbono mugagga omusajja Ronald Mayinja baba mugagga bamugula bataddu milioni 2 sisa na zitu atanange milioni 2 ntono zikola like milioni 2 zizokyusa obulamu bwange milioni 2 na yebe baba webe milioni 2 ko musajja zalaba ku sente bakulankinya mu bagagga abalina kumayo ku bizimbe mbu hoteli Ronald Mayinja mugagga ne milioni 2 Ronald Mayinja bibiri bino bendavane bagamba nti wakamunye tagaba sente zikyusa bulamu bwo akuwa n'enkyodde olina okubanga ojja osaba lwaki muganda wange ali mu Amsterdam n'omwa milioni 5 azigaana baliwo abantu abemanyi alizo zigulamu jimekyo azigulamu jimekyo 3 nga ziweddewo milioni 2 zobe milioni 2 kati milioni 3 milioni 5 olwo obusente bw'obulya mu milioni 6 abapanda zone zizuzde kugwa akugwawo kutoka munye buyazula abantu balaisi kwa mwana mujye mwegereza abantu bonna kamunye bazaawo mwanyina ze babupangisa just apartment bamoneka ku corona never more people power corona imweta za mafuta ne walibera mu apartment bampangisize emyezi 8 ira alike girigwa ku nasasula kaza sitegera wabatu siza bulamu bozi ngompadde nyumba ne corona yeta za mafuta omanyika munye wekuwe sente oboli no kuddayo no saba wandi bwekuba tojja kudda waliwo amalobozi fe twegombanga negombanga mulindwa muwonge ya inspire ngeda inanga program yali yakabi aba andu mwenda kwebuza magezi bali basajja ba amani niwa kyasa babera mwezo film tiba muwanga sende zikyusa bulamu bwe kali kyo tunde ekintu kyo zimbye ne bakuwayo buchobe ne buliyazi babawasema upkeep Uganda nera banange enseka is a billion sijimanyi mu upkeep byebichi what is 1 billion what can 1 billion do to me can it even change me tasobola kuba ebanga lyembadde mu bwavu lw'omukulembeze oyo Museveni nga yatufuga I have lost billions and I would have worked hard ninga billions and billions of money so zina kabumbi wokampanga wuliranga akabumbi kenyizo tekali munyo ne pulani ebanga lyembonabonedde olwefuga binga sindi resources ziriwo mba nsobola okubadde nsobola okeekolera milioni 2 ngungamba no yakyali mogagawo betaga okuba empyawo njagala Museveni abattawo kubabuli wakuwa sente nga akunewa kunotinga waliwo yaseza Museveni gatali mu kitabo why do you think omusajja wa omukyali akuba ekifaananyi n'akyanjala ensi nabagamba mute mwategeera musoro kibwe bweni gwe yali awakanya n'ogwamu yali aguwakanye ate mogwamu egulamuza bulamu bweni yali kuwa tinti naye nga kimanyi mulimu omusolo gw'obulamu ogujja okutwala obulamu kilibinga obulamu bw'abaani abo mwennyini ekibiina kye mulimu n'ogwamu yali aguwakanye kuba guteatera okutuuka ogwo omusolo nga babaagalako emitwe n'ensi kyabajja zisala omusabya milioni 2 omukulembeze eggwanga oba yakulabanga gwe omumanipulatinga oba akulabanga omanyi Museveni takuwa nti nabaakuwadde naakulabanga munnanga omuntu gw'oli muku tugamba oku blackmailinga nti wakuba akayimba ngo oyagala sente penga okulaba video buno ngo oyagala sente gwakulabanga mu blackmailinga tangana is a head of state alina amaanyi ku banka asente zonna zonna alina nyine sente ajja kukuwa tajja kwerabira nti no mu blackmailinze zo sente abadde azagala tezisobola tali mukulembeze afulumya sente azayagala mu nsawo ye era zikuwa kimanyi omu blackmailinga omuyimba mwamu kuba ku blackmailinga mwalina ekigendwa kasa kimanyi tewayimbira ffe wayimba ku blackmailinga yakuwa sente ako kimi ebintu bino byonna abaabimanyi omusolo gujja kujjaku ajja kulaba fa kukyagenda kukuba essasi bamuyimbi bagwa aleka babule let me prophesize and get this video right turuddawo okulaba kati kubafa bagenda kukuba Sabawo omuyimbi w'eggwanga omugenda kuwulira Sabawo kinaki nziramu bagenda kubira omuyimbi w'eggwanga Sabawo kinaki mujagamba penge yayogera ku live bwate ndogera ku bwene bagenda kubayo omuyimbi bane bawaliyo sente bagenda kunasulayo ku omuyimbi wa kinaki why do you think today the man sawa zino gwenda etinga ezikirefaje how many musicians today mulaba mu Uganda nga brand zaabwe zagwadda basaze okwagala bakazi bakulu abalwadde no bafunye n'obulwadde how many musicians betulaba leero abagenda batandika into criminals babba n'amataraga motoka QTK the likes of QTK babeka abana bemulabe bayimba katazo nga bakola they bayingiramu ebintu bisosola ku describing mu community but Kirevaji as a man today nulebe kisajja kikuba bloko were omwana ngesanyu limujjudde mwana that's why I say a big up send the the king wachalide ku musajja oyo bambi that means a lot omusajja bamujjana mu tanuru tagenda kubba is a real man
Lwaki Clever J tatunda mwoyo gwe mu NRM ne bamuwa sente naye naba influencing aliko omuyimbi. Clever J has a big son. Nziramo. He has a big son. Getamani na big eye. Noita Manzi Wanani. Big eye ta producer wakoli bali wamanyi kusinga Manzi Wanani. Manzi Wanani was a annual killer son. Lwaki Clever J takwata kubona agenda wa Museveni naye akuba buloka. Soma uno afipika lift no gamba na yoli bamugira mu tanulu asibe mwana nze bite bimumbyoga kumunjaga magana kasajja kwogera yogera kakola bikizenze ebintu ebimumbira bana binjiza n'okuja n'empulira omusajja omukulu simugenga asobola okukola ali awanonya buhanda umusajja omukulu emyaka gye muyiseeko gye okukola alemeddwa okukola obugagga busubira kufuna bwereere tekisoboka. Omusajja akuba buloka nawerera omwana yafuna 14. Newa mulabe sanyu bambi yangu musajja bambi ng'omuzadde. Ngazijja mu tanulu. Akasiko bakaganye. Clever J ate kati kamulika kimu mu bantu boyinza okubeera omukulembeze be yandi badayita okusasula okubeera nga babuzaabuza abantu. Be bantu ennaku beerumye kati Clever J ko yo point n'okimutunuzaamu ekya gavumenti akitwalwa ki. Kuba ensi emukubye yensonga kikyayangwira gavumenti okusika buchamani wa buchamani leeta n'omusika emunyambuunya nnyanya. Omuntu olwedde amaze okutendewalibwa n'agwira ddala ye muntu omwangu okukozesa ekikyamu kuba wano olwedde waba wamusiiye. Yensonga kikyayangwira nnyo buchamani wano. I'm just asking a simple question. Nakola video ne mbagamba buchamani emyezi 3 media ejja kuba tekyamwogerako. What the hell is buchamani? What the hell is buchamani? Nabagamba emyezi 2. Oyagenda kuba agude lwaki government yakusaseneza mugezesa kati obamwako ku mmotoka bamuwadde amafuta naye ng'agenda afuna abalasi bakavadde pichi amafuta abantu basomani bali ku gapuko batambula sabayi mu Kampala mwenda mu buchamani bagenda kulaba nga n'enseenene oba ensiri tewaliimu eyitaba. Museveni alina ba advisors bamugamba wano tukubye wafu naye nawo project yagenda mukka akabumbi kayonooneka era buchamani nawulira azimba mukono awalonekerawo akabumbi ke sente zammwawe wa buchamani. Government elimu eti tibirako n'abantu abagizigira nti ono buchamani bamuteka mu sente z'amafuta zirikwendeddezo ndozi abadde vice president bamuwola omusobozi wa sente zigenda mwanuka bumbi oba koteka kwa soba yeyiza naye nkubuulira okimanyi nti buchamani ne bya spending mu kasente ako ng'asuubira afunye mulimu gulita kuba mulimu ogwa muzeeyi Museveni tagaba mulimu obawo akaseera obeerawo akaseera senga sidi nkulamusizza senga sidi nkulamusizza senga sidi. Hey, Museveni abira uje sibezi wakasera taiza kuwa mulimu kati buchamani n'okimanyi wali n'ensobi yakola nti ate teyali badde nze mba kuba buchamani zente zonna gwe bazimba naye sikula kwenda nteekateeka n'emu yonna eraga nti Museveni timanyi yali akubaza onna n'ataba n'agenda oba kumukulembezaawo abantu omulimu naye tomanye ddi waggoba bw'omukolera obulungi ng'akugoba. Buchamani bamuwa billions ngayita mu Kampala naye wadde nga nejjanza okunyenya akakira bwerigi katalina gwa influencing ne bamugamba omukulembeze kino kifu gwe njagala ombuulire noonya listi y'abantu abagamba nti bali influential abeekutte ku NRM awo ombulire baliwo be banyeenya bw'ogenda mu actual sense ng'otunuka batandise okwetunda bala byeddanga ne mu famire yabwe mulimu abawakanya temuli olwo ngambe nga ani akamuwa Uganda emayise ziri mu Uganda. Sente nyinyi ziri mu Uganda. Nyo bakambi mwana zi Clever J. Era ensonga kinjagala nnyo Clever J mwana kyagala kyali wafule mu record label zikolabo nasanyisa nnyo sininga mu kyali dikyali ali mu buloka mwana bambi. Yakiriza. Abamu baganya okukkiriza endongo ebeeganya kati Clever J. Ekyo Clever J kyakola big eye yalina okukola. Oba n'alunda nkoko oba n'alunda mbizi oba alunze seggwangu na yingira muke wantu wala wasolo okujja akasente ka buli awo yali ayina okuyingirira. Benazo mwana respect ino jiwa nyo Clever J na yagadde nyo kikyali na kikubida na simu najeba Clever J boba nakaziki kondaka kutera obwerere buli kimu bwerere ne togeza no sabo bano ba oba no tango okutusasula era ne babwe nagamba kira kyali yako Clever J oyo awo tegerere omuntu kakyusinge ba mujode ba mutwale wo mukulembeze ate naye mukazi yali mu Katonda yayingiramu ebya Katonda kimu bibiri mukama kyamuugula nnyo nero nadi mayinja nkulabulira video eno gikwata ogisaving nkulabula ne sekulabula yenna muzeeyi ezo sente zibakuteesibaize bakuwadde mbo yawuzemu simanyi people babu peace for all for peace
muganda wange people power sikabina kabali jogena kabula muti bano bakubi babivuga bano bananga tosobola kukwata muntu wa people power muntu sese ziriye bobo ziriyagi era Bobi Wine nasebe yakwa nagamba nange ngamuvude kubina omunyala kwe wali yagala kwesimba ogomba era musembede Bobi Wine kwesimba ogomba oliawo okuta obugunde gundi abo bona ze nabo vala ze seko muyimbe kataziro muyimbe yokubya obuyimba waluka gabasembera Bobi Wine namba mayi bajja kumumyansa Bobi Wine asana kusembera abantu batalina kigendererwa nti bali awo bagala kwesimba ku post na yabo jakulya mnange yakwesimba wafika abasanda yakwesimba wafisimanyi ishongolo bada bamusembera bagala bugundi DJ Mike omumanyi ovuko solede DJ asobola ino omulimu asobola okudda ne mu bidongo alina saba sente nyingi nyonga muyimbi ata kuba n'endongo Benanzo tumulina aludde mu music yokuba endongo myaka 2 alina emirimu gye emirala gyakula kitegeeza ne DJ Mike yabitukubera kulido asobola okuddayo n'akuba endongo n'akola ekirala sente bazirina bamitiza abagagga mu kaliya zaabwe notweswaza nnyo omwana atakula banga bakuba obucupa nakonyumirizamu negwe nove waka mukazi wolo na Mike akumanya ogenze kola lona omusibudde nti baby ngenze atakula muri ku TV okabira bala muva ku sente zange bana mugwagundi ali mukula mu line za kubera nga siza abukozi wala za kwagala kufuna byabwere n'abakazi atemu bakutula n'abakazi mu bakutula babererawo no mukazi nabulo no gwawe ekigo alabye baye ku TV aise press kati nga mukazi wa manyiraze mukuwango oyita press conference Manyina zali ku TV galaba bawa ise press conference tigundi ande message okusabiriza Omukazi nga tudde mu nyumba akujulire na kamera mama lona abana abo ina abana balungi Mike mukazi yerona esada abana be balungi oyo gwanda wange yanjikiza ne matatu nero na atule mu dira ebet bawe mba ise press conference tigunde ande message okusabiriza nga waddo ofuluma wano wagambe omukazi tingenze kukula abakazi nabo bambi nabo basasira yafuna ekifurusi ky'omusajja ekifurusi kati mukazi wa kireva je sawa zino ye mukazi alina omusajja sefuna tunakuba mabuloka naye omusajja amanya nti nina okuyiiya okutandikawo ekintu nga siina gwe nnumiza nzikirize nzira efi y'omusajja kati njagala nnyo mwana ate eraga wa celebrity enjigiriza n'okunjigiriza nti osobola okubeera one day you can wake up to be somebody ate nkera n'obeera nti olina ky'olina ne mu process yokuba nti olina ky'olina obulamu obutambuzi okya bukomo oba nedda tebugenda maaso kati kireva je buli kateekayo nina okukalaba buli kavidiyo kakireva je kateeka konna nina okukalaba owulidde Jennifer Kayondo yali gwe bagamba nti Jennifer Kayondo kazi kabera wali alinze wamusibudde nti ngenze kukola akulaba oyise ne press conference nti balabo nemesizo okusabiriza muzo omukulembeze wange mugambe bamize sina kye njagala tundula nga mukazi wano ali wali ku TV yakulaba muwadde abaana bammwe be bagenda okubasomako bannange nga muzaaye mwebala ebiwa abaana bammwe bagenda okubasomako nga muzaaye muli b'amaanyi nnyo ba Michael muli b'amaanyi nnyo ba Big Eye. Why do you think I'm in love with this man called Ragadi? I'm simply in love with the man called Ragadi. Kuba Ragadi yakola statement yemu nabagamba zendudde mu NRM ng'abantu abalala. Naye nkuutye baganda bavu nga bakanneegatta ku kibiina kino nti bw'owalampa Bobi Wine muwalampa nti yo on riski kuba bamwagala tebajja kukulaba bwe bucupa bwajja okufuna. Taata wa kuyimba statement ezo wazifulumya taba musiro. Abalaba mwenda mudugudugu mbate mu enyale mugaba yalina kye yeekoleddewo afunye basosi mikwano gye yeekutteko genda mu enyale mutogala buno bukutu funa ya abantu beekolako kati yewa contact sakubuulira diti linajo kyamaanyi kyonoonyawo netu wano wovudde we twatereeza twasooka okufuna erinnya mu kuyimba tokosaawo gwe mulimu gwo yakitegeera ensonga kyakugamba obanga liwo omuyimbi munno gw'ovuma nti oyagala Museveni akuwe baasa Big Eye babebe cool ojja kudda wano wali omulimu guli si mulimu gwa lubeera ojja kudda wano wojja ekikumi awaliwo abawagizi boli tebajja kukulaba. This is why ngambi chairman oyagala kukola mbaga linda ko sebu tusobola kukola mbaga tunda yenda mu kulonda kiki kyokola emikimbaga tuli wano tutambuza njiri tuzina kya kunwa tetwetaaga twewerera munga bwe byagamba kwebera mu without expecting favors in return ngogira mbaga kiki kyogira omukazi agira alinda ke mbuko tezijja kuzibikira Nyanza omukazi alinda ko mbuku bembaga tubala akalulu
totujja ku mulamwa ssebo embaga myezi mekeji sibulayo lindako nyanzi lindako taata embaga zo sokozeka zizero kuleta emisota mugundi awo lindako atona omuvubuka omulala tansokola ebintu byona omuvubuka gwe bayita mayinza musajja ennose navale embaga muno omuvubuka bayita simanyi mbu Ibrake mukasa sibe Ibrake bikoze bito yakola bu video ku YouTube nemagamba omuvubuka yayitandikirawo omulimu gwe asana kukola ku TV kuba ize gudu bikoze biti ebyo journalist bikoze biti newe wawera omwana yawulira omulanga yamwegasa babita simanyi SB4 media nze yuko nyo kula bavuka bana sokwekola bu project torinda TV kukotesa bwera wakisiwa mulungi kugundi ejo kufuna avuka mwetandikire we emirimu nzo mukasa nasanyi Ibrake mukasa naba bu video bilengera baba twegula bu YouTube channel bwabo bagala sente negulira wa kantuke kayono bula batasima SB4 hewa amanyi akola choli oli musoli chakwa nene chono character ye nonyi nene yera kwenda mwagadde bambi muntu mwode mutandika okwekolera we emirimu bobo ine dobozi ko esikola ku YouTube we Facebook YouTube bino platform binene usoro kuba one chotandikawo bana bekole dawo emirimu noyo nziba bita SB4 media hina ina musanyukidde ndawo video bayina bitu byakola mutandike tolinda TV kusikugira abasukola dazi masikom ne basite bafuna mirimu then TV tusobola kubera nge gasobola kwa accommodating buli a graduating betekira obulimu bwabwe Ibrake simanyi Ibrake is good senga sidi bwaga bona mula bamuyita simanyi SB4 media nenda mulabyo yalibera mbese bonnabo muveyo mula mwetandikira we mirimu no government eyo cha nyanzi ye Linda totutwara speed ras mulija linda chi muli kusendeza people pwaze mwagala okubera sendeza soko tegozize mu mbaga linda ko bagambye SB4 munyampi simanyize byawagira siwa nkona mbyabufuzi simanyi byawagira neche mmanyi naye alina obuntu tubwakola natambula eyo yeah man Pozi n'abantu ababere simanyi ku nyumba ya radio je bangambe radio eyo jali simanyi eyo wabwe entebe eyo bana mulekera bana waliwo abantu ababbe mitayimba ja mboze radio mu nyumba je yazimbe nyumba eriridwe kuyege babbe mitayimba abantu babba ko simanyi mikali tunsi nyumba reje nibajibba ko buli gundi yalema yakoma yalekawo ne wizalinge yafa ne yiye mulemeza bannange kiri walize sikitegera tunulide nyumba bajisokola mu emitayimbwa bajibba kali tunsi nyumba ya reje ne wabirawo omuntu ajimayiza bani wati wano ndagera jimayiza ne mumanyira mama yamuzimbira wakategula ku sente ye Museveni yamwavu waza Museveni agenda kubatta mwenna tamuza video ne mulikoda mutajja kubatta anyanza alindeko nawe tatuza fe bintu byambaga anigwa yochisa nigwa tora speed mugana muto wange agenda kubogera president chogambe embaga tenyumira kujja kongo bintu obiraba bulala nti wai kanyangwe mango kuba embaga ngakire kinene kinnazikira utumala muna wa amanyo papola gawo otochesa no munaye bintu ebife tubiraba bulala banange nsigadde penge tweberere mu kantambulize nja kudde nja agende n'abaana bange ku ssomero kubalirawo ku daagiisiwa naye nga ate nandyagadde asamireko ku zikambala parents ze Uganda nga sizaabukadde zi St. Mary's Kitende milioni 5 nsasula kimu nsi yange nsasula fees nemano bano na mukama abawo omukisa anyaza alinde nze bintu mbiraba bulala tumanji daka after elections afe tubiraba bulala omukazi yakajugiro okubula bantu agenda mukuba embaga mukuba agala just embaga era ogwo omusango ogenda gutwale waliki akoli kyo ogwo omusango gwanyaza era badde njagala soko ogutunule fayire eyo nene nnyo badde saba nkuli kyo omusango ogwo ogwanyaza ogukeberemu apapalaga wakyatukwata speed atutwale mpola ekyo si kyo kyasinga okuba ekyo tumukubira enduulu ndi akubye omukazi embaga
twagala muto wato kwakwata enguliro lyalindemu naawe tatwokyesa lwangambe nene engalo ennungi ireka naawe banage mbagala nnyo baganda bange mwenna straight omugende mulabane ku balala abantu bajja kunyiiga abantu bajja kunyiiga binyiza abantu bitono nenga just kola bukozi bwote kino kigo nenga mbagala nnyo bannaye ando kyandolinga emusirikane ekyo tatutwala speed kyetumusaba manyagala nnyo embaga gafera twambadde obukofiira nenga mbadde akakofiira omukazi amwambaza akagunika people power embaga ebeerako yalindeko tutwala speed tuvunula ekisinga okuba ekyamaanyi mu nsi ensuubizi embaga mwenyumira so si musitoko yokutwala ensi mu nsi okugenda mu nsi ensuubizi bwe tutuuka mu nsi ensuubizi eyo embaga yesinga ngenda gikusindikira ssebo era yo sebo bikimpita ekiro ku ssimu nange nteese nawulira ku Cedric nga yomba ne mukazi we sibaji bikoze bitya nankaya nompite nga tompita therefore mbagala nnyo bane mukama ab'omukisa